Atuli ku lifestyle, nyongero babu zako mwini mutia, mwibala kadeke mwayo. Thank you for the love you're showing us. Thank you for the support. Yeah, we are proudly sponsored by Rose Constructions on 0788. Mpozi baso mita mduzungu. 0788. Chinana mwenye, zambu mchenda mutaro. Enao bade chiswa mduzungu, nera alira, Nele chiga anati bade ndukubie. Uwe chitegira. Kakati, ntandi kiteku mbanda fame. Aba bizonto, bagenda ne bazonto wala ebyaddala, mungu ne bayita bizonto, abakulu ne babasiba. Mwategera wachi mali ku Radio Simba, ne babatwala ku kitongole kitaasia ku ofisi za Bambega, balabike nti abakulu bano bati babitebya. Lwaki babadde bagezaako okusabira eggwanga n'okusabira President Museveni. Mubasomesa abaana baffe. Babasomeseza bino wammanga mwabiwulidde okuva ku President ne bajjanga babasoma kuli ekkomera, buli omu ne bamusoma. Nga bebanyonnyola mu bitegeere bulungi nnyo. Naye munanga ensi yabita buserwalo era ne babavunaana omusango gwa sectarianism oba kiyite tribalism. Bana bakulu wetwogere lunaku lwaleero lwakubiri nga basula mu bunnyogoga era nga basuubira okwapyaringa mu maaso g'omulamuzi. Ku lunaku lwe Monday bagenda kuba bali mu court if nothing changes. Bano betwogerako olunaku lwaleero CIG egenze maaso n'okuteekawo okunoonyereza okwenjawulo ku bibyokwatagane bano baggaye. Bagezeza okuba nga bayaza bachekinze emmotoka gye batera okutambuliramu emmotoka ebadde ekika kya Nuwa. Emmotoka eno ebyewunyisa bye bino ebasanzeemu nga bitiisa. Ekisookerwako kya byonna CID ng'eri mu kwaza emmotoka y'abannaffe ababizonto nange ntidde ku bibasanzeemu nga abasajja bano nga sibangu yadde n'akatono. Basanzeemu costume mwe bazannyira emizannyo gyabwe ez'oganula zibambala eza papo. Nebasangamu ekintu ekizibu ennyo ekiyinza okuba nga kijja bwongezaayo paka luzira. Mubaddemu engoma kakagoma ke batera okkuba ako neŋŋamba engoma obugoma yokka gyebadde mu motoka. Bwe bavudde awo tebagenze wala mu motoka zino mubaddemu kamera ŋŋamba ero gye bakozesa okushootinga emizannyo gyabwe. Tugenze okumaliriza nga balinamu empapula ez'amakulu ennyo ezikanze n'abanoonyereza zino zibadde scripts zibakozesa mu kuzannya emizannyo gyabwe. Be bantu baffe abo aba bizonto CID ebadde ekebera mu mmotoka yaabwe basanze mmotoka bambi basanzemu engoma security costume production waabwe nga balayise tebalina kye beetaaga purifula emmotoka ebaddemu ebintu bya mitwalo nga 8. Kale kamera enzo kwera bei badenga kanoni kakakadenga kamune kitundu n'ebigoye byabwe n'ebirala n'ebirala milioni ngemu n'ekitundu kubizi basanze mmotoka yaabwe. Byebyo ebisobola okubanga bisangibwamu naye nga bano abakyaliyo mu kanyogoga balina okuba nga babitebya lwaki bali basabira eggwanga. Ani yali abagambye okusabira eggwanga gavumenti ekyagezaako okubabuuza ebibuuzo nze wasemadwe.